Ababaka ba parliament abekibina kya National Unity Platform abadde bagenze okuziika omuyimbi Evan Lagu bakiguddeko abantu abatabukidde babadde boogera ku bya 2026 nga basaba akalulu abadde akuta omuzindaalo ng'asaba akalulu ka 2026 abadde Alan Ssewanyana owawa ne Makindye ng'agamba mbu mutulabiranga ddala mu 2026 asobole okutwala omusajja abantu bataamye ne bava mu mbeera ne bamugaa tunyumiza tunyumiza ssebo ya 2026 byofe twagala kati Museveni twamukowa dda lwakyo tutwala mu 2026 president atugamba tewali bya kalulu tugenda kwekalakaasa ate gwe tunyumiza bya 2026 lwakyo tudibya obwongo kati naakiguddeko naye bwala bwala nga talina kyakuddamu kwogera era ekivuddemu neyemulanga enswere enkubeko nabula kambi kuwe bibaddeyo mu kuziika Evan Lagu nga Alan Ssewanyana abantu bamuteeka ku nninga nga banyumiza bya 2026
yamugamba nti ekyoto kyammwe kubajjukira ne Honorable Kayemba yava aba artist eno yali promoter najja mu nyimba mu mpira gyaffe eyo gye twasangagana ale ne Ssewungu bwe twakiziika Honorable Katolubwama baayita ba Black Pearl naye Black Pearls naye najja kitegeeza mbeera mu bannakatemba babiri naye bambuulira ebintu bingi nnyo naye kyensinga okubeesiimisaako kwe kuba nti musobodde okuuma omukwano gwammwe ne musigala nga mukyali wamu nga fraternity baneemwekubireko mu ngali kintu ekyo si kyangu tetuyerimbya emizannyo omutuulira nga twesika ebitogi ne Engineer Moses Magogora abalala naye ogenda okubiwulira nga era birinamu ekizibuzibu ekireesaawo oluusi n'oyingira ne mukkomera n'ebyalala naye mwe mweyagaliza ate mweyagala musobole okutambuza obulamu mbeebaza nnyo mwenna abasobodde okukola ekisoboka okulaba nga mutaasa obulamu bwa Even Lago ebbanga lye twabeera mu nkomyo ne muganda wange Honorable Ssegirinnya Muhammad twabalaba nga mulina initiatives nnyingi kaweefube ow'okulaba nga mutaasa obulamu bwa mwannyinaffe ono naye Mukama Katonda eyamutuwa ate era y'asobodde okumutwala kale twagala lw'ebirungi byatukoledde ng'eggwanga ennyimba zaayimbye tezijja kuvaawo zijja kusigalawo okubuulira kwakoze baasanyusiza bajja kusigala nga basanyuse naye kye tusinga okusaba nti Mukama Katonda omuntu onaze owuwo tabadde muntu mubyere ebife ebisigadde okulamula kukwo okusinziira ku ekipimo kyo neffe ku nsi ekipimo ekyaffe tupimye nga muntu mulungi nnyo asaana okuwumulira awo awayakayakana atera mu kitiibwa njagala okwebaza abantu baffe mwenna abasobodde okujja leero okuwerekera ku mukyalo ono ate naddala abannakalungu mwekubireko mu ngalo bannakalungu mwenna mikwano gyaffe nsanze mukulu wange Honorable Ssewungu nga nnyonnyola ebintu bingi nnyo kubikwata ku byobufuzi mwenna mubimanyi ebyobukulembeze tetuyinza kufaano nga tetubyogeddeeko kubanga mulaba ekkubo okuva eri ligenda kwegatta kwaka eri naye tukyalina bingi bye tukyawulayo edda Honorable Ssewungu yandeetako eno ng'ekkubo lino yataka ngera we liri naye nga mutuufu otuula mu mmotoka ogenda omuntu okukuba ku ttaka okusuula wansi ogenda okukuba ku ttaka okusuula wansi omukulu anzijukiriza ti nayogera mu paalamenti naye ne bakinsuuza sijja kukiddamu gwe nagamba nti lumu natulako n'abakyala mu mmotoka eno mwetwakoka wakkirira ebbeeyi byamuka mu bbanga bwakka wansi naye nekukyayisa bulungi bantu sijja kubyogerako ebyo naye ekkubo bwetyo yali ifaanana nga bwegitambuza abantu so njagala okwebaza mukulu wange olw'okuba nti at least katulabawo akalembereza era tusobodde okutambula entanda gyensibira bannakalungu nti abalwanyi mu kitwaga eno gye tulimu tuli batono nnyo abasobola okukkiriza okusomoozebwa kwonna nga bwe mulaba kutuyiseemu nga bwe mulaba Kayemba kwayitamu nga bwe mulaba Honorable Ssewungu n'abalala bonna naddala ffe abali mu gavumenti eddako eya Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu tebibeera byangu birimu okusomooza n'okusosola n'okukola okujigiriza kungi kale Kalungu tubeebaza nti muyimiridde naffe ng'eggwanga ne mutuweereza Honorable Ssewungu era ffe abaakapiira tugamba bw'oba n'omusambi omulungi ng'ateeba ggoolo ze nga Haaland owa Manchester City ate tumukyusa kuleetawo awo Rashford owa Manchester United okujjako nga toyagala kuwangula Premier League naye oba oyagala Premier League olekawo Haaland ne tusobola okutambula ekyamazima biri ebyange ebisigadde tujja kujja tubyogere naye Kalungu tekutukola bubi tusigaza abalwanyi baffe nga bulaba makindi weegamba nti Honorable Allan Ssewanyana n'akaawonawo paka kasana atera okadde wambaleke naye nga akyali muvubuka akyagenda mu maaso n'okubaweereza wakati mu situageno ey'amaanyi Ssaabasajja Kabaka awangaale Evelyn Wuwummula Mirembe nange nja kuteekawo emitwalo 20 olw'okuba bane ekikobemuwalo okukungubagira munaffe naakyaddewo miliyoni 2 naye nsobola gikubamu ekituli mukimanyi nnyo andoyasikangu
oketa kuluza ako kwa vingi nyo atela nunga kukudiyomu people power our power people NUP everywhere NUP ee chitu kichashina abe NUP etieno neche kwanga yona nato kichakaya mbia abe mukaka mwebali nye mwebali nye kwenye zenyo katari kwenye zenyo ato kosa ya goro nilisa ndoza bantu mbaulide bagambe bila bili mukaga wala awoza mbu machi ndi mbelewo paka lwendifa tukuba mu 7 for the same issue ana yebi aleta bantu baba mbaba batya soko ulile gwe chashina abeni yokiyeno atera nova kugudiyomo people power our power ndi kutika wa mitwaro makumi ya abiri ndi okuja kwa matayakala kuangula Premier League ewe uwekala Premier League oya kasasiro abanna bya ufuzi mbo yaga kuangula Premier League oleka osimanyali wo byebiki ngati waitu tuleka mu 7 na bela oda ntuangula Premier League eka mu harandi yesoro kutambula echa mazima bibi byange bisikadde tujja kujja tuliogere neka rungu te kutukola bubi sikazaba lwangi bafe ngawula ba machi biwe gamba anti ona lebo ala nisiwanya nakaho nao nedda sebo paka ala nisewanya nakao nao paka. Kato Museveni mzee generali ye anako madinae paka. Abantu bano bakubuze ebigambo byokwogera nga bo baloza ku mbuto zaabwe tebaloza ku nsi yaabwe. Ya alaba yafuna omulimu yaterera awoza paka ngensi tenaterera. Akachagulanya kaleta ku endi kusembayo bone bila abiri mukaga mutabiranga ddala nake gwanga konna na efe paka. Abantu ne bamugambye nedda sebo afe byaffe tubyagala kati ewala kagwa udiriza asana ate lokadi wa bareke nenga achali kubuka chage na maso nokuwa weleza wakati musitwage ne yamani sawa sata kabaka awangale ivrini uomola mirembe nange nja kuteka we mitwaro makumi abiri olokuba manejikubemuwaro okungu wakira monafe na hacha do milioni pili na yeso wajikuwa mwenchituli mchibanyi nyo ando ya sikangu uketa kuruza ako kwa vingi nyo atela nunga kukudiyomu people power our power NUP everywhere NUP ee chitu kichashina abe NUP etieno neche kwanga yona nato kichakaya mbia abe mukaka bantu bawulidde ekintu tukyakyagala bbiri abiri mu mukaaga tukyakikutta aba NUP abiri abiri mu mukaaga mutulabiranga ddala ko abantu eyowala ndowooza buli abantu balina kye beetaaga era Kyagulanyi kyali mu kuzimba bano bo batutwala bbiri abiri mu mukaaga bo mulamwa gwabwe suba kujja kumala musana gwakuddamu kwesimba okufuna bifo gwe mulamwa gwabwe singa bbiri abiri mu mukaaga zituukayo sewanya na sikulabe Kampala kale katumalayo katuulize wano tumalize ate tugende mumatu n'ebigambo bimbuze basajja bano bo balowooza just ku nsawo zaabwe ku mirimu gyabwe ne tebalowooza ku nsi ngeri gyefugibwamu yagala sitanafuna omulimu kasita bansasula so nze munonde paka muba mubonaabona aizuru tebinkwatako era Kyagulanyi alowoozaako birowooze Sewanya nono n'esegirinya katubasabire abantu bange nze nsaba mbasibulire wano kubanga ebigambo bimpeddeko musajja enjogera yetetegerekeka bo balowooza baamala baafuna obutuuze bo bafuna akasente ne bali ebitafutafu ekyabwe kyaggwa era kya promoting abiri abiri mu mukaaga katukusabire sebo Allan Sewanya na promoting abiri abiri mu mukaaga takimanyi kimanyi n'obantu balonda Kyagulanyi takimanyi era takimanyi ne Kyagulanyi byaliko tabimanyi alowooza bbiri abiri mu mukaaga tulabye nnyo mukama watunda bankumire banywanyi tujja kuddamu tuogere ebigambo mweraba.